Star wa Uganda Cranes omuwotanyika eziro nkizito ng'omupiira gukyangira mu kilabu ya Kerala Blasters y'ekibinja eky'ababinywera mu ggwanga lya Buyindi yaguddeyo empaka z'omupiira ez'aba musaayi muto eza Watoto Wasoka Christmas Cup ez'omulundi ogw'omusanvu ku ssomero lya Nakaseke International College mu disitulikiti y'e Nakaseke. Empaka zaakumala ennaku 6 nga bamusaayi mutabaala n'abalenzi abasoba mu 2,000 okuva mu kilabu 10 be bali mu kuvuganya. Kezironi ava mu kilabu ya Vipers esinga agenda e Buyindi ng'aggulawo empaka zino ezeetabwamu abaana abali wansi w'emyaka 11, 11, 13, 15 ne 18 yawadde abategesi b'empiira egy'omulembe 10. Tournament ng'eno nnungi nnyo eri omugaso gwa kapiira kuba ekuŋŋaanya abantu bangi naddala abaana abato okuva mu mawanga ag'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo, so ekuŋŋaanya abaana ne basobola okubeera nga bavuganya ku kintu kimu bonna kigendererwa kyabwe kyakuwangula bikopo. Uganda ffe byali okusitula abavubuka abato oba omukisa okusama omupiira nga tebataddemu nsimbi nyingi basobole okulaba nga batuukiza talenti zaabwe n'okusobola okufuna amasomero scholarship mu masomero ag'enjawulo omuli aga primary ne secondary wamu ne universities abaana abayiseemu. Empaka zino zivuddemu abamu ku bazannyi ab'amaanyi kati mu ggwanga okuli Moses Waiso wa Vipers SC, Mustafa Kizo wa KCCFC, Zagatu Mwesiga wa Vipers SC wamu na Shafu Bamutulache wa Police FC. Liigi y'ekibinja ekisooka mu disitulikiti y'e Nakaseke yaggiddwako akawuwo ng'omupiira ogwazannyiddwa ku kiseera ky'ekiwo ku bannyinimu abakikamula FC baameze engoma Yanga Heroes FC ku ggoolo 2 ku bwereere. Ekitundu ekisooka kyawummudde nga tewali alengedde katimba ka munne nga mu kitundu ekyokubiri kikamula FC yafunye ggoolo 2 ezagiwadde obuwanguzi nga zaateebeddwa omuzannyi Richard Lubega. Wadde nga kikamula FC omupiira abadde okulembedde ku ggoolo 2 ku bwereere tekyaganye baagizi baayo kuva mu mbeera ne batabukira omubi wa Katambaala nga bamuvunaana okolesa omutindo ogw'ekibogwe. Tulina essuubi guno omwaka sizoni eno kikamulo ejja kubeera mpanguzi kubanga ekiruubirirwa kyaffe kyakulaba nti ttiimu yaffe esobola okugenda ku zono. Empiira emirala egyazannyiddwa Black Stars Academy yakubiddwa Nakaseke ku ggoolo 1 ku bwereere, Kapeeka Black Buffaloes yalemaganye n'Engoma United ku ggoolo 1 ku 1 nga Mpedwe ne Kitoba nabo balemaganye nga tewali alengedde katimba ka munne. Kiraabu nnyo ezikulembera wano ziyitawo okwesogga empaka za Mini League nga bayitamu beebeesogga ekibinja kya Buganda Legion. Liigi ya Big Liigi yazemu okutojjera ng'enakisunga mu mukono Davo All Stars yameze bannyinimu abakyetumu FC ku ggoolo 2 ku 1. Omupiira gwabadde gwa kibinja ky'Erigoni nga ggoolo za Davo All Stars zaateebeddwa abazannyi Emmanuel Okocha wamu ne Godfrey Sekyewa ng'eyakyetumu yokka muzannyo guno yateebeddwa Ibrahim Kizandula. Wakiso Giants ekyakulembedde ekibinja ky'Erigoni n'obubonero 16 nga kyetumu yasigaddewo mu kifo ekyokubiri n'obubonero 12 ate yo Kiboga Yangi ekyakulembedde ekibinja kya Lwenzori n'obubonero 20 nga ttiimu ezikulembera mu buli kibinja ziyita mu butereevu okwesogga liigi ya Super Season ejja. Empaka za Amos Lugoloobi Talents Cup ez'omulundi ogusooka zaakomekkerezeddwa ku kisende mu Ntebjeru nga Bannamulanda FC baziwangudde. Bano okutuuka ku buwanguzi bamaze kumega Champions FC ku ggoolo 2 ku bwereere wakati mu nkuba eyabadde efudemba nga ttiimu 16 zizeetabye mu mpaka zino ng'omupiira gwedde abanguzi Bannamulanda FC bakwasiddwa ensimbi akadde kamu n'emitwalo 30 nga Champions yakwasiddwa emitwalo 80 ng'omukolo gwakoleddwa omuyima w'empaka zino Amos Lugoloobi nga embaka wa Ntebjeru North mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. N'empaka za Francis Kiyingi Cup zaakomekkerezeddwa eggulo ku kiseera Kanyange mu disitulikiti y'e Wakiso ng'Abakabaganda FC baziwangudde. Kabaganda okutuuka ku buwanguzi yamaze kumega Mawe FC ku ggoolo 1 ku bwereere eyateebeddwa Nodi Muyombo mu kitundu ky'omuzannyo ekyokubiri. Omukolo gw'okukwasa ttiimu empanguzi ebirabo gwakoleddwa omuyima w'empaka zino Francis Kiyingi nga Kabaganda FC yakwasiddwa ekikopo ne Seddume Wente ng'ate Mawe FC yaweereddwa Kimeme w'Embuzi.